mu alipota ya polisi kubuzi bw'emisango omwaka oguwedde emisango egikunukiriza 1,000 gy'ejawaabwa okwetooloola eggwanga. Ku gino emisango 9,000 gyazzibwa wano mu bitundu bya Kampala n'emirirwano ekiraga nti ku buli misango 10 egiziddwa 50 giba gikoleddwa mu Kampala. Ebimu ku bifo ebikoonoddwayo mu kubuddamya abamenyi b'amateeka kuliko bwayise, Wandegeya, Kansanga, Katwe, Nakulabye, Natete, Nakawa n'ebirala. Waliwo enguudo n'obutale ebisongeddwamu olunwe omuli Ben Kiwanuka, Kafumbe Mukasa, Mini Price, akatale ka Kiseka, Cooper Complex, akatale ke Nakasero n'ebirala. Kino kibadde kikyatakuza ab'ebyokwerinda omutwe ku butya obumenyi bw'amateeka obufuuse nnamulanda gye buyinza okuyimirizibwamu. Ebibiina bya Nakyewa n'ebitabo abantu abatali bamu bivuddeyo n'enkola ey'okubunyisa enjiri y'abannakampala okukolaganira awamu mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Buli street abasuubuzi abakola bamanyi ababbi baako, naye okujjako basongamu n'olumu okumugaana okubba ababe baamanyi ti oyo tomubba, tewaliwo kye bakola kusukkaawo. Omuntu ne bamanya nti gundi oyo mubbi ayina ekintu kyakoze, takitwala nti buvunaanyizibwa bwe okulaba nti oba aloopera poliisi. Enkolagana eno egenda kutuyamba nnyo okutegeeza bannayuganda obulungi obuli mu kuteekawo ebintu ebisobola okuziyiza obumenyi bw'amateeka. Tugenda kujja n'ekimotoka, ekimotoka kino nga tukitaddeko mulamwa gwaffe ovwa Safer City, era nga tugamba nti neighborhood watch, kifaayo nnyo ku kiki ekiffe wa mukaano gwo. Ensonga ezisinga okuvaako obumenyi bw'amateeka okweyongera zize ziyimbibwa nga luyimba omuli obwavu, so nga ate waliwo n'abo abakeera okulera engalo. Solomon Kaweesa, NTV, Akawungeezi.